Mama,
Abalungi abanyumirwa emboozi ennungi eziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing no tebowa yonna eyo gy'obaoli kubanga nange mbeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Hidira Chima so mipano gyaffe mwana abali mu diaspora ky'oba okola Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubira wa mabalu wa gemba kusomede. Bakutera ko mziki ogwa kabi. Olugambo lwe Uganda. Lubeno kwa. Ha, ono ya yombye nani. Ono ya rwanyi nani. Ono ya fungidwa. Ono vamu chaye. Byonna obisanga koko. So my just subscribe. Obereko ku Uganda lifestyle. Nze Rebecca Jingle.